nga tukyali ku lifestyle bwe batugoberera omukolo gwa mariachi gwenyini guno gwabaddeko kujja kitonsa for the first time namulabyeko for the first time ngaatambula nga tayina grace can I was like, what's going on? Tuwabade kutebo yemu, nze chitonsa, sheko monavala. Na ye kutebe yoko, tekuwabadeko Grace Kani. Awadaba singa baga Grace Kani mchala chitonsa. Chine chintu siroza ni chitufu. O mchala kuyabade na ye, yawai na mchala mbala nyo, wai singa nasuna. Ono yiba tambula babidi, kumini mjawi. Ye mchala yabade kutebe yu. Grace Kani okubali bajjamu ebigambo gamba onti bagobaganye ne kitonsa. Ze kitonsa yambulia story yo najimbulira about it ne ko byali bivudde na ye. Enkolagana yabo nere ka si eri awe tise nyo. Because tebaba de bombi kupate ngado so yokulaba Grace Kani omuyembiwe. Ate kitonsa ne Grace Kani mauli nakusindu bade bakende demuko ne musical nga kyabala banyo babiri. Kidaka something is going on wrong. Ogobe kutoyo kwa bade kumukolo, chitonsa ya bade kwa yika. Ono jukili afuna accident, ya mapiga kwa umwezi nga gumu, modu kari ya mtidawe mengo, nevi driver ya Victor. Na msaanze kari, yeti ya chia kosi wanyo kujia kwa umwane ya lumizi wa, edaba teka nombi ne chuma mkono gwe. Then iba noba badeo, edaba chitonsa na asubiza gundi, na asubiza mariachi mtuwala atano, na mwake abidi yao, mkash. Katuluwa liru, nganze kujia chitonsa, mariachi, ngenda mukwatira emitwalo ataano. Emitwalo egyo ataano ye yajja okumanya kuba mpulidde emijoozi muganda wange Sheikh Omar agiguze n'emipiira n'agigula ye ayinza okugamba nti abasambi bange buli wiiki beetabye bokisi z'amazzi n'eza linimenti glukosi ebintu ebifaanagana bwe bityo so kati yajja kulaba engeri gy'akikolamu naye nga kwekito bwe kigenda okuba ate nga tukyali wamu naye kubanga wenzijidde wano mmanyi n'omwaka ogujja tujja kukomawo kubanga omuntu yenna bw'obanga olina omukisa gw'abantu n'obuwangaazi Katonda mu ggulu akwongera nti gwe ky'olinako wa ku bantu abo ne balyako tasobola kujjulula bantu abo kudaaga then ne Sheikh Omar yabaddewo ono yasendasenda mariachi okutandika ttiimu y'omupiira jjukira no bamukwano nnyo baludde babamu kuwafuga nansa naabo baserebo be nansa naabo. So ono yawaddeyo mijozi ngatto biki bamukwano nyabo so abo did omukolo gwabadde mulungi bintu you are defined era ababaddewo ne bakwasaganya ekintu kitambula ne tu enjoying ekintu kino nga wekyabadde mariachi ne nawako byatuwulira kawo n'asanyukira nnyo bafanzi be n'abantu be n'abamwagala ne mukyala we ba mariachi yabaddewo namulabyeko for the first time nenyumyako naye abantu nga flash love babaddewo bangi babaddewo era nsubira Wycliffe omukolo ategedde okubanga gwateeriyo ddani mugulaba ne mugoberera.